Ekiryo kati top ADF commander akwatiddwa omuko basajja abatambulira kwesonga mu bayekera ba ADF akwatiddwa eje eriya UPDF neje eriya DRC forces bakoze kisoboko kulaba nti omusajja ono akwatiwa wali mugwanga eriya Congo era tubatu ino kulaba ntuba wa credit ya amanyi the buzz UG tugama subscribing ongene kadeka notification osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena abachi ali ku the buzz UG mwebale nyoba ganda baffe abali mu bitundu byegwanga ebyenja ulo namwe baganda baffe abali mu diaspora mwebale nyoko banga mu 10 ku the buzz UG amanya MC Morionzali ku MIC kulaba nti songa zona ozifuna bulungi azine chiriyo ekiriyo kati top ADF commander omuko basajja abatambulira kwesonga mbaye kiraba ADF akwatiddwa wali mugwanga eriya Congo commando nakwatiddwa aitwa Benjamin Kisokerania era esawa zino abasajja bamukute abasajja ba UPDF n'abasajja ba DRC forces bakoze kisoboko kulaba nti omusajja ono bamutracinga ne bamukwata ono bamukwatidde wali eri mu Southern Kiv province wali mu DRC era kumpi ne border ye Burundi ne gwanga eriya Congo bamukwatidde ne basobola kubanga bamulyawo abasajja ba UPDF n'abasajja ba DRC forces bagamba nti wali kusaga bagamba nti abasajja ba ADF tulina kubayigayo na jebali tulabe nti tubakuba olukuku mutwe omusajja ono Benjamin Kisokeraniyo nzalwa ye Kasese ono azalibwa mu district ye Kasese jiba muzala mugwanga lya fe eriya Uganda ne esawa zino njogerera omusajja ono bamuliddewo abasajja bamulina kiba kikulagira danti abayekera ba ADF beyongedde kunafuwa oleso nganti kati esawa zino ba top commanders baabwe batandise okwatibwa so Musa Baluku yomuko abo abali ku wanted list era esawa zino mawulira gatambula galaga nti Musa Baluku top commander w'abayekera ba ADF esawa zino naye tachadumira abayekera era ovunanyizibwa yabukwasa omuntu omulala oleso nganti ono yafuna ovune oba yafuna ebiwundu mu bulumbaganyi bwe baba kola ku surprise attack ize zikolebwa wali mugwanga eriya Congo ku bases zabo ezenja olikula gradanti eje eriya UPDF neje eriya DRC forces bakoze omulimu ogwamanyi wali mugwanga eriya Congo naye operations zichagenda maso omusajja ono Benjamin akwatiddwa era bamukwatide wali eri mu Southern Kiv province wali mu DRC kumpi ne border ye Burundi basobodo kubanga bamulyawo naye esawa zino achali mungalo za government yegwanga eriya Congo tetumanya obono bagenda muwayo Benjamin ono yazalibwa mu nsiko era kigambibwa nti tata we yali omukuba komanda abali badumira akabinja kabayekera akanalu bwebumukubinja obwali buwanga lya wali mugwanga eriya Congo ngabugeza kulaba nti bujja ku government ya President Yoweri Kaguta Museveni. Naye oluvannyuma lw'akabinja kano kuvaawo era abamu ku bakomanda abava mu kabinja kano akanalu era bagenda ne batandikawo akabinja ka ADF. Abasajja nga Jamiru Mukulu era Jamiru Mukulu naye yali omu ku bammemba b'akabinja kabayekera kanalu era be batandika kabinja kabayekera ba ADF. Era okuva Jamiru Mukulu yakwatibwa 2015 kuba ye yali omudumizi w'oku ntiko yali atambulira kwesonga z'abayekera ba ADF. Ono yomu kubasajja abamanyi abaze mukwatiwa so kiba kikulagira danti omulimu ogukolebwa sofa gwa amanyi operation sofa zitambula bulungi ddala era ne Musa Baluku naye anonyezebwa wabula esawa zino mawulira gatambula ku ground galaga nti Musa Baluku tachasobola yapondose era isonga lwaki n'obudumizi bw'akabinja kabayekera ba ADF yabukwasiza omuntu omulala the buzz UG with the number one entertainment channel tukugamba nti subscribing, sharing, commenting tumanye nti esonga fenna tuzitambuliza wamu ddala.